bannayuganda ababeera ebulaaya baavu nnyo teri munnayuganda alina ssente ng'ali mu mbeera ey'eeyagaza asobola okuva e uganda nti agenda abeere ebulaaya infacti bannayuganda abali e uganda bali mu mbeera ennungi ennyo okusinga bannayuganda abali ebulaaya bannayuganda abali ebulaaya balya bubi basula bubi babeera mu bweraliikirivu obunnyogovuunifakiti bwabagenda ku bwongo yesonga lwaki babeera n'ebirwadde bingi ezo nsi nzirambudde era teriyo nsi muntu gy'ayinza kunnimba kuba nzitambuddemu era nzimanyi cutikaye manya kaye wizidomuono ye edemiza omwoneza lwayikalanalo nannyini bwino bantu bantu bavuddeyo okutyoboola bannayuganda bankuba kyeyo ababeera mu dayasipola era nga bagamba nti baavu nnyo nti bannayuganda bonna abali e uganda batusingira wala emirundi gyonna era nga ye agamba nti ensi ze bulaaya azirambudde azigendamu azimanyi era teri muntu n'omu ayinza kumulimba kubannayuganda abali e bulaaya oyo yekaye wisdomu naye olwaleero njagala musomese nsomese nammwe bannayuganda abalowooza nti bannayuganda abali mu dyasipora bankuba kyeyo ababeera e bulaaya nti baavu nnyo balya bubi tebategeera kwegamba bali mu mbeera eri miserabl 1 sebuka ye wisdomu bannayuganda abali mu dyasipola fenamba br mu kusasula omusolo mu uganda bw'obeera nga olimu akategeera walibadde ogenda mu uganda revenue authority n'obuuza ku gdp ya uganda n'obuuza bannayuganda ababeera mu dayaspola balinako contribution yenkanaki feba namb br mu kuyingiza sente mu kitavu kya uganda era feba namb 2r mu kuyimirizaawo ekonome ya uganda ekyo njagala okitegeere njagala ka ye wisdom omanye kino nti buli munnauganda ali ebulaaya oba ali mu diaspora whasowever oba oli south africa oba oli mu nsi z'abawalabu oba oli america canada bkiyonna gy'oli buli kasente ka kutte ng'aweereza abantu abali e uganda aither abafamire ab'emikwano oba bano bebayamba obuyambi bano bebalabira ku youtube gundi simanya ali bubi oba ng'alina bisinesi zakola oba azimba akasente ako kasindika bakajjako omusolo era zezo sente ezikuŋŋaanyizibwa ne zifuula bannayuganda ababeera mu dyasipora namba two mu kuyingiza sente mu kittavu kya uganda era ka ye njagala okitegeero lwaleero ssente bannayuganda abali mu dyasipora ze batereka mu banks ze uganda tezirina ssente ezo kyezikola nnyo eri abantu bano bannannyinizo kubanga omukazi oba omusajja ava mu america londo ne japaan simanyiwa gy'akubire eko eyo n'agenda e uganda n'aggulawo akawunti n'ateekako ssente ze ssente zo ne zimalako emyaka ebiri oba esatu nga tazzeemu kujja ku wadde nusu ekkumi nga banka ezo zikwata ssente ezo ne bazeewola ne baziwola abantu abaagala okwewola zilons nebazza amagoba amagoba go ne gayamba okukuza ekonome ya uganda ezo zonna ssente ziva mu ba diaspora allians bannayuganda webayita bankuba kyeyo ssente ezo teziva mu bannayuganda abali eka kubanga ini kasi oba pasente gyabannayuganda abali eka abasobola okutereka ssente ne zimala kw akawunti emyaka ebr nga taziku tteeko eri pesent naye ng'ate bannayuganda bonna abali e bulaaya ssente baziterekako ne zibeera oko banka ne bazewola ne baziwola abasuubuzi kati ekyo ye ikonomi ya uganda eyimiriddewo ku bannayuganda abali mu dayasipora ekyokubiri njagala kayo okimanye ebulaaya tebeera mu ssiru buli nolabanga munnayuganda yenna alemereddwa okubeera ebulaaya abeera mu ssiru buli munnauganda yenna abeera e bulaaya abeera mugezi nti ebulaaya bagoberera tteeka bawa abantu ebitiibwa ebulaaya abantu bakozi kaakaty abo bonna balaaba abalemererwa bulaaya babeera balini disipulinti babeera ba siru mu bwongo yensonga lwaki bulaaya abeera yabalema ne badde uganda njagala gwe okimanye nti omwana ng'abadde asoma bw'agwa ebibuuzo munne n'ayita ajja kugamba tikya mubi yamubbidde ebibuuzo omusajja bw'akuwa n'omukazi n'agaana agenda kumwogerera nali nnyamba muyambe ani akwana ekyo bannayuganda bano bonna be mulaba aboogerera bulaaya nti nfu bannayuganda tuli baavunya ababeera ebulaaya bagoberera bino wammanga baaba mumazi visas oba kitegeera abamu baaba mmoolukusa okubeera mu nsi ezo abamu bagezezzaako nnyo okubeera nti bagenda mu nsi ezo ne balemesebwa kati ne bafuna obusungu buli obusungu bwe bafunye ne basalawo kubuzza ku bannayuganda bonna ababeera mu dyasipora omusajja ono ngaka ye wisdom agamba abantu nti atambudde olomosimbo simanyi europe yagambye simanyi nze mbera edenmaaka nende denimaaka simanyi swiden tuyita kulutundiraobwe simanyi olutimde ebintu ntuba bityo simanyi mbadde mu america mbadde japan mbadde canada njagala nkubulire kaye wisdom terimunnauganda afuna visa n'ajja munsi ze bulaaya namanya bulaaya kaembwobulayaojomalayo omwezi gumu tosobola kutegeera bulaaya ogenda okugya ebulaaya nga bakutegekedde wogenda okusula nga bakutegekedde ekyogenda okulya omwezi ne guggwako visayo negwako n'linya ndde uganda in case ng'obadde ogenzeeyo kyemanyi nti ka ye wisdom alimba ayinza okuba kaeism ykagenda munsi bbiri oba ensi satu bw'abeeranga ka ye wisom agenze mu nsi nga bwagamba bannauganda alyoka atuyisemu amasofu ababeera mu dyaspora alage e visa ze atulage nti eno ye canada atulage nti eno yaamerica eno ya japaan eno yabungereza nga bw'abyogera tazirina wabulaayinza okuba yafuna omukisa n'agendako e denimaak n'alinya traini n'ayingira swedeni ng'ayise emarumo n'alyokaalaga nga bwamanyi sweden ne bobeera ng'omaze wano omwaka mulamba nga bakukkiriza okubeera e swedeni omwaka mulamba tosobola kumanya sysitiimu ya swedeni naye ati kati gwe wisidom abeera ku viza ey'emyezi ebiri abeera ku visa ey'omwezi ogumu tosobola kutegeera wadde katondo ka dyaspora bwatambula kuba obeera mugenyi ekyo njagala munnange okukirize ogaane kaye wisdom njagala nkutegeeza bannauganda bali mu dyaspora tulinayo balowyer tulinayo ba doktors tulina ba enjineers tulina abakola mu poliisi tulina abasirikale tulina abalamuzi tulina ba artis abayimbi tulina abasambi b'emipiira ba sportsmeni tulina ba bokisa tulina abali mu transport indastry tulina abali mu indastries buli sekta gyowulira mu nsi muno tulinamu bannauganda abakoleramu njagala kaye wisdom bw'obeera nga bannauganda bali mu dayasipora b'omanyiira njagala weebuuzeemu inginiya oba omusomesa oba owa poliisi oba omusawo ku mutendera gwonna ow'omu amerika ssente zaafuna n'omusawo we uganda zaafuna owoojja okusinziira ogambem bu tuli yala tuli baavu mistek eriwe eriweei abantu bano bakaye wisdom bw'asaba lydia ssente bw'asaba nakatudde ssente bw'asaba johni ssente johni n'agaana okuliactinga positive le ngaobusungu babuzza ku bannauganda bonna babeera mu diaspora nti kambabye naye enjagalo lwaleero musomese kaye wisdom tetulina intaneti yabwerere nga bwoyogera intaneti ey'obwereere ebeera mu paksi omuntu gy'agenda n'alirakisinga naddala nga tuli mu ssama mu musana oli naagenda n'beera nti naateekako intaneeti ate era si yabwereere nga ggwe wolowooza kuba eno tusasula omusolo eyoebeeranga taisi ritaani omuntu bw'asasula omusolo omusolo gulina okulaga kiki ekiguvaamu kekyo kyolaba gemba kuba amalungi ye intaneti gyolaba gyogamba ye hearth sector enungi kwegamba ye kaya gyebabawa abaana zesente zebawola abantu nga basoma atnebalowooza nti ebulaayo abasomera bwereere ate nga tusomera ku rons zesente zebakwatako ne bawola ensi nga uganda era ze sente zebakwata nebateeka mu zirisearchi sente ezivudde ku misolo kati okukola ebintu ebyo ebirungi ebyo byolaba eyoebeera taixi litaan tebibeera byabwereere ebulaya teri muntu afuna kintu kyabwerere tubeera tukikoleredde okuddako nammwe abagamba nti gundi ali ku kamwanyi simanyi gundi takola ali kukamwanyi kukamwanyi sente za gavumenti sente ezo si za gavumenti sente za bannansi abasasula omusolo era omuntu okukwalifayinga okumuwa akamwanyi abeera nabino wa manga obeera oli bisiprint obeera tolina musango ate ng'oli productive si buli munnauganda atakola ali mu dayaspora nti afuna akamwanyi nedda omala kubeera nga wa egguudu citizen obu ntegedde kati njagala omusajja ono kayee ne banne abalowoozanga kayee mbu simanyi bannauganda baavu nnyo bannauganda njagala mutegeezi bizinesis eziri e uganda ku bizineses kikumi nga babadde bazibala kikumi bizinensi ezitambulao bulungi oba ennungi ezeegombesa kuliko bizinensi kinana bannannyinizo oba bafunders bebano abali ebulaaya bomanyiira bazimbye amasomero bannauganda bali ebulaaya bazimbyi eziwooteri bazimbye amayumba bawadde abantu emirimu oyinza okubeera nga kaye tokimanyi nga bw'otunuulira taixi system bwotunuulira zi borde borde e uganda for example bw'otunuulira music industry art industry ayimiriddewo ebintu ebyo byonna biyimiriddewo ku bankuba byebyo bannayuganda babera mu dyasipora bebakwata sente ne baweereza obuwala obuli e uganda bwe bakwana bebakwata sente ne baweereza obulenzi bwabwe oba obusajja bwabwe we baaleka e uganda bebakwata ssente naweereza abantu babafamire gundi mugulire epiki gundi emotoka yiyoecole special omwana mutwala asome ssente ziva bulaaya njagala mbuuze ka ye osobola okutubuulirayo omuntu omu eyali gwe gwomanyi akwata ssente euganda ng'aziweereza bannayuganda oba mu nayuganda abeera ebulaaya olomositinga buli muwezi amuweereza ssente naye bannauganda bonna abali mu dayasipora buli muwezi baweereza ssente uganda dwaki sente teziva uganda ate ne baweerezaffe abanaku ababeera ebulaaya nga kaye bwayogera kaye wisidomu dwaki sente zivaenewaffe mu banaku be mugamba tuli banaku ate nga ffe tuziweereza uganda nkugambye bwe nti nti bannayuganda abali ebulaya bazimbye amayumba ge batasula namu yes bannauganda bakoze ze na kumanya. yes teriyo munayuganda ali uganda akola bisinesi mu sweden tekiriyo wablabanauanda abali e sweden banauanda bali ebungere america canada bi ebyo bebakola bisinesi e uganda teri munauganda ali uganda akola bisinesi mu south africa wabula bannauganda abali south africa banauanda abali e dubai uae asian countries bebakwata san ebaweere uganda nebakola z bisinesses ekyo kitegeeza sente gyeziva negyezigenda niabeera omwavu onoawaayo oba gwe bawa yabeere omwavu kaye wizdom wasoma biki njagala nkutegeezi nti sente gyeziva yabeere omugagga ari saving yabeera omwavu nti sente ziva bulaaya nezigenda e uganda kitegeeza abarisaving abali e uganda bebavuyes njagala onaku olwaleero mbasomese njagala ka ye wisdom nkubuulire teri muntu mu nsi ayagala kubeera na mu siru buli muntu ayagala kubeera na mugezi naye omugezi aba akulemesezza ye nsonga lwaki ousalawo n'ogamba ka mbeere mu basiru bannangi oba oba otidde computisioni nogamba nti aa sisobola kusamba mupiira mu barcelona oba arseno kaŋŋende ngu osambire mu vira tekitegeeza nti kulokuba ogeze mu vira nti vira yamaanyi nnyo singa barselona oba reo madrid oba maniu nedda oba ogeze mu bamuzi be nga bwe bagamba nti owettulo bwabeera mu bamuzi be abatalaba trestme yabategeerera kati kaye wisdom ategeerera bali bamuzibe ye wattulu ku lwokuba afunye ku visa n'atambulako alowooza ensiagitegedde njagala akino ka ye weebuuzeemu ky'ogamba omuntu bw'ava eno n'agenda uganda n'afuna visa emutwale uganda talist bw'atuuka uganda n'malayo emyeezi ebiri aba ategedde uganda kaye wisdom njagala nkutegeeza nti bannauganda bali mu dayasipora beba bayimirizaawo buli lunaku tusiiba tubawulaba nowoza ene saati yavudde dubaayi eneenkofiira yavudde america mukukola puroguramu oyogera ebigambo bisatu ngaotumira bali bulaaya ako kekakojyokao abantu abasaba ssente nga basabira kumpewo kulwokuba tayagala kugamba nti mpaayo yes naye njagala nkubuuzemu engoy emmeka eziva e uganda nga baziweereza e bulaaya tegeza baweereza masiikini baani abaweereza abagagga kuba engoye zonna ebintu byonna ebyo biva bulaya ne bigenda uganda ebintu byonna ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo nkubuuzizza ka ye anii ayagala okubeera mubasiru okubeera mu bagezi kimala kukulemerera abagezi be baani ebulaaya boogamba nti bannayuganda nti tuli yala nnyo bikibikisimanyi tuli baavu nnyo banauanda abali e uganda batuleka nnyo njagala nkutegeeza teriyo munayuganda abeera bulaaya mu ssiru buli munnayuganda yenna golaba ali e bulaaya mugezi eyalemererwa baamutikka oba yalemererwa bulaaya naddayowa mubamuzibe kubaokuba yaayina ettulu yajja okuba kabaka on abantu abagezi babeera bulaaya lwaki bulaaya on e bulaaya gyebakolera buli kintu kyonna ekiyamba obulamu bw'omuntu okubeerawo njagala mbuuze ka ye bwe babeera nga abantu be bulaaya be bakola ebizungirizi ne bakola eggaali y'omukka train ne bakola ennyonyi ne bakola bubyicikolo ne bakola amasimu ge mukwata ne bakola sociol media handos zonna ze mulina ne bakola engoye eddagala eribawonya liva bulaaya ne babakolera education system ne mugenda mu sportsbulli kimu bulaaya ogamba otya nti na abantu abo bassiru ogamba otya nti bassiru njagala mbuuze mmwe abalie uganda abagezi mwali mukozeeki abalie uganda muli bagezi nnyo okussinga bannauadala bannayuganda bali ebulaaya ba siru mmwe abalie uganda mwali mukozeeki oba njagala omumenyereyo ekintu kya uganda kye yali ekoze nze nkumenyedde ebiva ebulaaya nti buli kimu kyolaba mu nsi muno kiva bulaaya nze njagala ombuulire uganda bakolerayo ki euganda kaye wali badde ogamba gano gemazima itis a banc of abantu bamuzibe oba okitegeera nemulyokamuvamu abantu abayinamu akagundigundi akalaba nebeeyita bakabaka nga bwe mutambudde nga gwe buli nsi bwogitambudde nkuddiramu tosobolaku teri muntu munsi munoayina visa afuna visa asobola kutegeera nsi gyagenzemu okumala omwezi ne bwabeera mugezi atya kubanga waliwo ne bannayuganda bebakkiriza okubeeramu america nga tamanyi america systemu waliwo bannayuganda bebakkiriza okubeera ebungereza nga kimutwalidde emyaka kumi okutegeera bungereza waliwo bannayuganda bali wano mu nsi zino dubaayi south africa naye nga kijja kukutwalira emyaka mukaaga ku kkumi okutegeera ensi eyo kyokka ate nga baakuwadde olukusa naye ate ali ku visa allo ontegedde bulungi kaye wisdom njagala nkuddiremu teriiyo nkuddiramu teriyo munnauganda ali uganda ateegomba munnauganda abeera bulaaya aga katonda mu ggulu okuviira ddala ku muntu gw'osinga okwetaaga okuviira ddala ku pulezidenti bweggwanga dwaki nkugamba kino pulezidenti wa lwala bamutwala bulaaya tebamujjanjabira mu kampala oba ggulu oba lira nedda bamutwala bulaaya lwaki wewali abagezi wewali buli kimu buli muntu ayinamu kasente bwafuna enkenyera mu mubiri gwe mu bulamu bwe bamuteeka kwetokota ne bamutwala ebulaaya ewali abagezi ewali ebintu ebikola bebagamba nti noitis reo oba th rio ebintu ebyo ebikola babeera bulaaya baali badde abantu abo bwe balwala babatwala kiruddu dwaki babaleta mu nsi zino example enyangu ennyo n'omwana wa nasale gyayinzao okulaba tugende ku covid for example njagala ombuulira eddagala ki erikolebwa mu africa ne balireeta mu bazungu eddagala lyonna eriwonya abantu reliefs zonna biva bulaaya byoka bisasanira mu africa ate mu africa nebatekayo yebayita third grade du a kyibasindikayo third grade kubanga bali more important than people in europe no infact kankubulire kayo wisdom bannauganda abali mu diaspora twetaaga bamemba ba paliyament twetaaga ministry nga eyo minisitule eriwo okuhanda olinga bannauganda abava e bulaaya ku baffe sekondi econome gdp ya uganda beyimiriddeko wearthe sekond oba okitegeera esooka towarism eyokubiri be baffe bannauganda abalyeka wadde bawa omusolo tegutuuka wadde quota ya sente fe zetusindika nze nkugambye for example nze bwenkulagal world rimity yange oyinza n'okwenyaga ka ye wisdom kubanga eriko abantu abasukka ekikumi benna akasindikira ssente naye nze bwe nkulaga engeri gye nfunamu ssente okuva e uganda sirinayo nogu yali asindikidde bwadde nusuwa ataano okuva euganda naye ngaate nze nsindikidde abantu abasukka ekikumi kitegeeza ki njagala ojye ku edmezaaiah oteeke ku bannauganda bonna bali mu dyasipoora bonna basindika ekisembayo kaye wisdom si kituufu nti bannayuganda abali e bulaaya basula bubi balya bubi gwe bwobeera nga wagja e bulaaya ne bakusuza mu ntebe eno bannayuganda balina zibbangalu balina ebizimbe kwokomya amaaso nga bannayuganda eno tuyina bannauganda bakozesa abazungu nga njagala nkubulire kaye omuntu alina wano ekizimbe ekyali omwennya wanebulaaya okirina canada okirina america okirina japan okirina china okirina n bungereza mu shengeni obaera osinga emirundi kikumi ku kikumi munauganda alina kalina mu lubaga obaera osinga munauganda alina bangalu emuyenga oba eri emunyonnyomubagagga yes ono ngaayina jasirumu nnya waneibulaaya i tellyou kino mathematikale gatta okubise bweobeera nga aicwekola euganda omuntu okubeera nga azimbye emizigo kikumi emizigo kikumi nga buli muzigo bakupangisa emitwalo ab0ri biri oyo abeera mugagga fugge abeera byinyo nkondo bebayita babifonfugu bagaha bahu naye bw'obala ssente ezivaamu emizigo kumi zibeera u milriyoni bbiri nga emizigo egyoekkumi okugizimba polot wagigula emitwal miliyoni kinana ataano noteekako sente ezazimba nooteekamu emiriyoni nkaaga ku n7an okuzimba emizigo ekkumi nga buli mizigo bagenda kugupangisa emitwalo 2e5 kwa3a n'otandika okusolooza ssente emitwa a3 n olizijja yoddi ng'ate emizigo gyonna egyo okuzesezza u mirioni bibiri oba kkumi wat5n okugizimba ontegeera naye ngaategwo mu kusolooza osolozamu miriyoni 2iri nekitundu mathematikale njagala obalemu kyokka omuntu alira luumu ennya waneebulaaya luumu ennya wano lumwemu kangeze wane swedeni ya kezi kyuse k5 mu za uganda n20 m0lioni oba mi8n0 times 5 oba zibiira miliyoni bri emiliyoni b pl ku rumwegi kati oyina enyumba ya luumu zinnya kitegeeze ofuna miriyoni munaana ng'owee uganda alina luumu z'amakm2 asoloza miriyoni sa tulina bannayuganda wano nga babulako kugula nnyonyi naye ggwe lwakuba nti ka ye bwewagendamu baalinga ggwe ate njagala era nkutegeeze ka ye ebulaaya omuntu asula mu ntebe nga alina olukusa olumukkizi okubeera e bulaaya aba ategeera nnyo okusinga akola bank manager aba ategeera nnyo okusinga bank manager wano ng'asula mu ntebe z'abantu naekintu ekirala kaye wisdom bannauganda abasula bano mu ntebe z'abantu tekitegeeza nti abeera mwavu nti tasobola kwepangisiza nnyumba ye nidda wano okufuna enyumba nti ebeereyo otandika okugipangisa yinoutwlia emaka n et5no ngoyimiridde mu layini bagiyita q kitegeeza nti munayuganda wetaja kugira nga asula ku stidi nga bwalinda aweze points esobola okumuwesa enyumba si ku bwereere wabula asimba layini ngaate agenda kupangisanga ate ngaokupgiino ngaovkkosaakola ekidirira kubuuza edmezaia olinayo kaluwumu nze nga mugamba nti jangu twebake bwalinda point zaawe ezaafuna enju naye kakati abantu nga gwe kaye bweonaogendaomuntu nomusanga asula mu ntebe y'omuntu ng'ogamba nti gundi mwavulunkupe tasobola kupangisa nnyumba kozzi ali mu layini alinda nnyumba ayebakawo bwtasobola ku striti kubanga alinda nnyumba systimu tebiri nga bye uganda nti weogamba nti njagala nyumba kawempe zigenda okuweera saawa bbiri ngaogenze okussaawa emu oba oyina ennyumba tasoola ngaolina akasente wano enyumba ogirindira emyaka etaano ku mukaaga naye ngatookola so mista kaye wisdom tumanyi nti bulaaya omumanyi naye nkuddiramu nti omuntu bwaka nomuwala omusajja bwakwa nomuwala omuwala n'agaana amwogerera bifuukuule nti kaye visa zofuna tosobola kumanya wadde akatonda ke bulaaya era ze nkugamba ka ye tolina kyomanyi ku nsi zebulaaya tunyumize katanga tunyumize katwe kubanga infactinze maze emyaka kmi kati emyaka kumi simanyi byifa katwe nyumize ebiri ekatwe bye njagala okuwulira ne tosobola kugamba nti ennyonyi giri nyo omulundi ogusooka ekujja uganda ekututa e dubai noonyumy eb mu nnyonyi nitta naanyumy ebiri mu nnyonyi amalaubeeranga akitambuliremu emirundi egisukka 2 nye guo citambulidaomuo i gumubira mulimba so kayeyuwelyar an e biast lyar aagainst ugandans n diaspora mumuhulide edimizaya utavani wa alis nakakande bawarita tata jade atavilemba mukataliko sino